Lino lye ttaka eryaba scoutu erisangibwa ekazi Busabala mu ggombolola y'e Makindye. Singa tewabeerawo kikolebwa ekyamangu ku ttaka lino, aba scoutu bolekedde okuviiramu awo nga ekyomusota oluvannyuma lwa bannakigwanizi abeesumye okutwala ettaka lino okwongera okulikubako bbugwe n'okulisitulako ebizimbe nga kati abakulira ekibiina ky'aba scoutu mu ggwanga basobeddwa. Tuyita mu ba scoutu twagala tugoba abalasita abali eri kubanga bali mu kitundu kyaffe ntiisa gye tuli. Twagala tubagobe batuviire. Atate bagenda kutandika okututira ne ku ttaka lyaffe. Lino ttaka ly'abasikautu ate si lya kutundibwa. Oba ani yamuguza naye tetumanyi. Kati olwa bannakigwanizi okwongera okutwala ettaka lino, abasikautu bavudde mu mbeera ne bajjawo emiguwa egyateddwa ku ttaka lyabwe era beewuunya ejjoogo eryongedde okwolesebwa bannakigwanizi abakozesa amaanyi g'emmundu. Twagala ttaka ly'akazi. Singa batufunira ekifo ekiri safe, ekiina amazzi, kiina amasannyalaze, kiina security, bwe tusobola okukuumira abaana b'abantu nga bali safe dhani okubeera mu batujju bano. Kuba buli we tubadde tugendayo era ababadde bagezaako okutugoba nga batugamba wano temuzaabaalirawo si wammwe. Bano bagamba nti tebamanyi kyakuzzaako oluvannyuma lwa bannakigwanizi okwongera okweddiza ettaka lyabwe ku kifuba nga n'olukuŋŋaana lw'abasikautu lwe bali mu kuteekateeka tebamanyi we bagenda kulutuuza. Ne batukiisakiisa nti banaatukuba emmundu, tetwandyagadde ffe ng'abasikautu okulaba ng'omusikautu waffe n'omu n'omu ku baana be mulaba wano ng'akubiddwa emmundu. Tulina kubeera kyeyafu, abazadde batwesiga. Akulira ekibiina ky'abasikautu mu ggwanga alisinyira amahoro agamba nti abaagala okutwala ettaka lyabwe baakosa akakisa k'omuggalo gwa COVID-19 okutandika okweza ettaka lino awatali kutegeeragana na bannannyini lyo era webutuukidde olwaleero nga kuyika 12 ze babadde nazo tebakyamanyi lye basigazza. Naye tetumanyi baajyawo batya, kati kwe kukwata obusiisira bwabwe ne tubagamba babugyewo ne tugezaako okubusumulula. Abasikautu beewuunya okulaba ng'amagye agabaweebwa okukuuma ettaka lino ate gakolagana n'ababbi b'ettaka okutwala ettaka lyabwe. Pulezidenti yabatuwa nga balina kukuuma ttaka lyaffe ng'abasikautu ne batuzimbira n'ekikomera, naye ate kigenze okulabika nga kyakyuka kiri matankane ng'ampale z'abaseveni nti kati ate abajja okukuuma abasikautu ate bakuuma batubba. Abasikautu olwe balusonze mu beeyita bannamagye okuli Umar Sekamate eyeyita Kano Omar n'abalala be balumiriza okwagala okutwala ettaka lino ku bwereere. Ogenda okuwulira nti ate Sekamate Umaru nti ate ye Kano Omar, twebuuza Kano yafuuka ddi? Ebyo tubiwulira buwulizi. Tugenda okuwulira nti ate atugula ye balije. Bano bwe batyo basabye omuyima w'ekibiina kino era omukulembeze w'eggwanga Jenerali Kaguta Tibuhaburwa Museveni okubayambako okutaasa ettaka lyabwe naddala kubakozesa amaanyi g'emmundu. Ng'omukulembeze w'eggwanga, kubanga buno buvunaanyizibwa bwo ngaffe abagwa mu kkowalyo ne ba RDC, tuleme kubanga abatamanyi kituufu kubanga president yabeera chief of command. Tukitegeddeko nti poliisi ebadde erina okutuukako ku ttaka lino okulaba okwemulugunya okwateekebwayo abasikautu bano kw'ossa okumenya bbugwe asibiddwa ku ttaka kyokka ne gye buli eno tebannalabikako ekitabudde abasikautu. If the law protects the mafias, what is the way forward? Let us assume it was you. Bwe twogeddeko ne Umar Sekamate ku lukomo omu kwe basonzeemu olunwe olw'okwagala okweza ettaka lyabwe erimwogeddwako abasikautu abyegaanye. Kubanga ettaka ly'oyogerako lyali komisona nga Alice Namawolo tannaba kugendawo, waliwo Jeno Katumba Wamala. Okitegeddeko banedda? Nkitegedde ssebo. Kati ettaka eribadde lirimu ne bajeno kulowooza ku saidi y'aba investa be babeera abatuufu oba bano abakusinkanye ba Cub Scout ne ba Junior Scout be batamanyi bye bakola. Paul Bakabulindi, BBS Telefina, Agesigika.